Kulokunara wiki eno, ekiwandiiko ekiragira KCCA okussaawa kalantiini ku kutambuza ebisolo mu disitulikiti ya Kampala kyatandika okusaasaanira ku mikutu gya social media. Ekiwandiiko kino era kyalimu ebiragiro ebikugira okutambuza n'okutunda ebiva mu bisolo okuli ente, embuzi, endiga n'embizzi. Amangu ddala abaali mu gw'okutema n'okutunda ennyama baavaayo ne bawakanya eky'okussaawa kalantiini eno nga bagamba nti yali teyeetaagisa kubanga ebisolo bye basala mu Kampala biva wabweru waayo. Obulwadde babugambye kava wa Lubaga eno abatuwa ende zitusala wano ziva Kotido, ziva Soloti, ende zituvuna eri abasawo bamala okukebera ente ezo nga namu ne batuwa pamiti ekkiriza okutambuza ente. Ate muno mu Kampala bubeera bwatuuseemu butya ng'ate ensolo tuzijja eri mukyala watali bulwadde. Kyokka ateekerateekera Minisitule y'ebyobulimi Retired Major General David Kasura ng'asinziira ku lukomo lw'essimu e South Africa gye yali ku mirimu emitongole yatangaza ku bukulu bw'okussaawa kalantiini ku kutambuza ebisolo mu Kampala. Obulwadde busaasaana mu mpewo, ente erwadde bw'essa omukka gwayo omukka ogwo ne gugenda mu nte ennamu ziyinza okulwala. Kakati abamu baleeta ente Kampala ne bazimikisi oba ne bazitabula na ziri ente engwadde, olumu tebazibaaga. Okimanyi nti mu lufula olumu waliwo abantu abagulayo ente ne bazisaasaanya ne bazitambula ne bazibuza abantu abalala. Bino byonna nga bigenda mu maaso, abakulu mu KCCA ekitongole ekirina okuteekesa kalantiini eno mu nkola babadde bakyali kyesirikidde okutuusa olwaleero lwe tugwikiriza Minisita wa Kampala Minsa Kabanda okubaako kyatangaza ku nsonga zino. Naffe twalaba kiwandiiko ku mitimbagano wabula sikyatuweebwa mu butongole nti KCCA mu implementing, naye bwe twakifuna twatuula ne State Minister ne tugenda wa Prime Minister nga kalabalaba waffe ne tumbuuza ki eky'okukola. Kye twawakanye nnyo nti tetunaba kulaba ente erwadde kalusu, tetunaba kulaba ku nte gye bagamba nti y'eno, baatugamba nti eri kabowa, kabowa ffe tumutwala. So twayagala batulage naye olw'okuba nti yali weekend tetunaba kulaba kintu ekyo, ne tugamba katugira tulindako nga bwe twetegereza. Kabanda agamba nti bannakampala baddembe okugirya nga balya ennyama okutuusa nga waliwo okulungamizibwa okufuniddwa ku nsonga eno. Neffe kye twakoze kwe kwalaatinga aba meat packers bonna okulaba nga ennyama yonna eweebwa abantu bagikebera era okulaba nga ennyama yonna ebeereriwo ebeera ekebereddwa ba veterinary doctors. Era ne tugamba nti abantu basigale nga bakyali akanyama paka lwe tunaafuna ddala ekintu ekituufu. Olunaku lw'eggulo abasawo abakugu baalabudde ku kabi akwolekedde Uganda singa ekirwadde kya kalusu kimala ne kizuula mu bitundu by'Entebbe awali ekisaawe ky'ennyonyi.